Mutabani wa Bobi Wine, Solomon Kampala, asangidwa n'enjaga kusomero, era kusonga yemu Fred Kajubilumbuye, waliwo warning jalese obo kulabula. The Buzz UG, tukugamani subscribinga onyigene kukadeka notification, osolo kubango funa updates zona mu entertainment, current events na sports. Wabula okusinzira kumaula gatambula galaganti, Solomon Kampala, bamuwa suspension ya weeks biri, oluvanyumalo kusangibwa n'enjaga walieri kusomero. Solomon Kampala, asomera wali ku St. Mary's College, Kisubi. Solomon Kampala, mutabani wa Bobi Wine omukulu wa somera na yokusinzira ku maulire galaganti ono ya sangibwa n'enjaga ku somero. St. Mary's College Kisubi kigambibwa nti oluvanyuma lw'abaana okuddayo ku somero nga wayiseewo weeks bbiri bakola surprise check. Basobola kubanga bayingira mu dormitories z'abaana ne basobola kubanga bachekinga. Wabula nga bagenda mu maaso n'okulaba nti bachekinga cases z'abaana wali mu dormitories, mu kesi ya Solomon Kampala mutabani wa Bobi Wine basangamu enjaga. Irabaga manti njage no Solomon Kampala yali ajirwa pinze mu papula ngabola ba eminoja sigala iranga inane lighter na chikulagira nanchi tufu dala omwana ono akozesa enjaga. So yesonga lwaki bamuwa suspension ya weeks bili. Okusinzira ku disciplinary committee eyesomero ya St. Mary's College Kisubi, baga manti enaku z'omwezi 17 omwezi gwa Jan lwe lunaku lwe basanga Solomon Kampala n'enjaga mu kesi ye. Wabula oluvanyuma lw'okusanga Solomon Kampala n'enjaga mu kesi ye, disciplinary committee bagenda mu maaso ne batula wasi ne balaba ekyokukolera mutabani wa Bobi Wine Solomon Kampala. Wabula abamu ku ba staff members ku disciplinary committee basalawo Solomon Kampala abere expelled from school, bamugobere ddala nga teri kuddayo. Naye kigambibwa nti ba officials okuva Ministry of Education bebavaye ne baba stopping okulaba nti omwana ono bam expelling obama mugobera ddala kuva ku somero. So yesonga lwaki bamuwa suspension ya weeks bili. So enaku z'omwezi 15 suspension ye ya weeks bili yasobodde kubanga egwako, era Solomon Kampala bazadde be basobodde kubanga bamuwerekera ne bamuzaayo ku somero wali ku St. Mary's College Kisubi. Line somero lya bakabeja, somero lya bay, abana babagaga bokka be basomerayo. Wabula ebibuzo bikyali bingi ebigenda mu maaso. Nga bwongamye nti kusonga yemu Fred Kajubilumbuye yavuddeyo naye nagikomentingako. Fred Kajubilumbuye oluvanyuma lwa maole okutrendinga ngalaga nti mutabani wa Bobi Wine yasangidwa n'enjaga ku somero, yavuddeyo n'agamba nti Mohozi Project bebali emabega w'ebyo byonna ebigenda mu maaso. Fred Kajubilumbuye agamba nti Mohozi Project bebali emabega w'ebyo byonna ebigenda mu maaso ku mutabani wa Bobi Wine, ebyo byonna ebyogerwa nti yasangibwa n'enjaga ku somero, era Mohozi Project bebabimanyiko bebabiyinamu omukono oye Fred Kajubilumbuye. Era agamba nti Mohozi Project bano kyebaliko bageza kulaba nti baplaninga kulaba nti bajjawo mutabani wa Bobi Wine. Bannayuganda bangi nabo bavudde ne bakomentinga ku songa eno, era nga bagamba nti yeekusa ku bintu bya politics. The Buzz UG, tukugamba subscribinga onyigene kukadeka notification osobole kubanga ofuna updates zona mu entertainment, current events ne sports.